parliament bagende beebuuze ku balonzi baabwe mu constituencies. Naye ate akakiiko kasobola okutuula aka parliament ne kafuna abantu abo abalondeddwa mu ngeri ez'enjawulo ne kabeebuuzaako. Abamu baba bakugu mu nsonga ezo, abamu beba baba basuubirwa okubanga bandiganyulwamu oba okukosebwa ly'etteeka bwe libeera nga bwe linaabanga liyisiddwa. So kati tulowooza mu kiseera kino nti akakiiko kagenda kwekenneenya ebbago lya Honorable Richard Lumu nga oboolyawo kamubuuza bwe ketaaga okumulungula nga kayita n'abo abalala ngamba nga ebibiina by'obufuzi ebikwatibwako n'abo abagoberera ebyobufuzi. Ekirala Honorable Lumu mbadde nsaba bamuleke tebamu lumba abatakkiriziganya na kiteeso kye wabula bamumatize nti ekiteeso ebirowoozo si biwoomu tebyetaaga biveemu teeka naye nga bw'abamatiza nti ddala ennongoosereza eno tukyagala kuba nkulu olw'eggwanga okusinziira ku biteeso bye nga bwabireeta mu mbeera nga twagala okugenda mu by'obufuzi eby'obugunjufu ne demokulasiya ow'ekimemete omuntu aba ayogedde asaana kuweebwa mwaganya awulirwe kyekisinga obulungi naddala mu lukontana lw'ebirowoozo bino eby'okugugulana n'okwekuba ebisongovu n'okwevuma si bituufu. Okay. Kati bwe tugenda mu bulambulukufu bw'ebbago lino omukala akamu ku buwaayiro oba ensonga ezaanokoddwayo yenonda ya Lead of Opposition Council soko tukubire mutoki okusookera ddala selection ya LOP eriwo kati eri etya obaoliawo munayogala afuna ekifaananyi kiri oba enkyukakyuka eyinza obayamba oba okubeera vayibwa kakati etteeka nga bwe liri kaakano ligamba nti ekyo ekibiina ky'ebyobufuzi ekiba kikutte ekyokubiri mu kulonda okuba kubadde nga naye ekyo bakitunuulira nnyo ku bammemba ba paalamenti kuba bwe buli tukaddemu ekikutte ekyokubiri mukulonda okuba kuwedde kulonda okuba kuwedde mu paalament naye mu paalamenti okay. Kuba bwe tugamba ekikutte ekyokubiri oyinza okwesanga ng'oli yazze ekibiina nga kyaleese presidential candidate yeka nga tekyaleese baba paalamenti katate n'ojja okisanga ng'awangudde afunye obululu obukadde butaano ate ng'amuddiridde afunye obululu obukadde busatu tyakikate nga teyaleese babaka ba paalamenti batunuulira ekipaalamenti kati etteeka ligamba nti ekibiina ekyo kyekireeta amukulembeze w'oluuyi oluvuganya oba oluwabuzi mu paalament leader of opposition tekiraga nti mu paalamenti balonderayo wabula okusalawo leader wa opposition kikolebwa kibiina kya byabufuzi ekyo nga kitegeeza nti kyo kisobola okutuula ku ofiisi zaakyo nekisalawo nti ku bano be twasindise mu paalamenti ku mulundi guno be twafunye gundi yababeera leader wa opposition ye Honorable Lumu agamba nti amannya galeetebwenga asatu ng'amannya ago gavudde mu kibiina ky'ebyobufuzi ekikutte ekyokubiri mu muwendo omunene mu paalamenti bwe galeetebwa nga kitegeeza nti bonna abo abasatu bavudde muki mu kibiina ekyo foolwo ababa bali ku opozisoni nga bali mu paalamenti kwe baba balonda ani ababeera tugeze katukiruŋŋamye nga bugambye nti NUP yeyokubiri mu kuba n'omuwendo gw'abaka abangi mu paalamenti eweereze erinnya lya Nalukoola erya Joseph n'erya Nyombi yekiveemu abo be balonzi babalekere babaweereze mu paalamenti ababaka b'opposition mu paalamenti batuule beerondere balonde kwabo abasatu asinza akalulu ye leader w'opposition olwo basobole okubanga nabo bamuyinako obuyinza kubanga baamulonda
kisobole okunyweza obumu bwabwe byebimu ku birowoozi okusinga okubeteekako obuteesa omuntu bo mwe bateetabye tubaweereza nalukola ye leader wa mu opposition kati ate eruuyi olulala nebaayo ebirowoozo nga baga ekisookera ddala gwe oteekateeka opposition ogiteekerateekera bulungi bw'otyo mwogenda okubeera ebbanga lyonna ontegedde olinga agamba nti aba opposition bammemba ba paalamenti bebaliwa kuba eriyo n'abali independent okimanyi nti bw'otuuka mu paalamenti osobola okulonda oluuyi lw'oyagala okubeerako ng'obadde ozzebwa nnamunigina bw'olonda kuti tekikugisaayo olulonda mu lwatu n'ogamba nti wadde ndi bwa nnamunigina naye nkolagana n'abaana okimanyi nti waliwo lw'osobola okusanga nga abazze nga bannamunigina be basinzingo ekibiina ky'ebyobufuzi ekiddiridde okuba n'abammemba ba paalamenti abangi mu paalamenti oba mpuliriza bulungi n'osanga nga ekibiina ekirina ababaka abangi abaddirira abandibadde ku opposition nga kirina ababaka 5-7 ate ne kigwawo nti ate abali nnamunigina ate nga bali 7 watya singa abandi bunnamunigina bajja nabo ne bagwa ku luuyi lw'opposition nga tebali mu kibiina kya byabufuzi akalulu engeri gye bayinza okuka influencingamu ogirowoozaako ki oba nfuna bulungi awaaki nnyombi kuba nze nina nendowooza nti kyalibadde kirungi bwe twadda mu bibiina by'obufuzi ebingi okugyawo enkola ey'obwannamunigina naye enkola y'obwannamunigina ekyaliwo ate ogamba nti tugenze ku opposition opposition mu paalamenti eronde watya singa abannamunigina bangi banajja ne bagamba bali ku opposition kiriba kikyali kibiina kya byabufuzi ekyafuna ababaka abangi abaddirira ekyasinga ontegedde awo abamu ekyo bakibuuza ekirala okuwa omwagaanya oyo gwe muvuganyamu nga muvuganya ku buyinza okuyingira mu afeyazi zo n'ayongera okukubeera munda nga mukitutte mu paalamenti bangi bagamba nti kyalibadde kiggwera mu bibiina bya bufuzi so si mu paalamenti akuyingira atya akusensera atya anti laba akalulu bwe kajja akalulu ka wano okamanyi kabaamu ebikukuta enguzi n'ebirala gwe kuba akafaananyi era basobola omugula ne bomba nga mumusindise bwekuba kugula okugula atolaba naye kakati oli bw'aba nga asobola okugulwa naye nga baamusindise okuva mu kibiina naye ate watya mu kusalawo ani abaayitamu nga waliwo n'okalulu kennyini akategekeddwa bangi balaba nga kunaabuula ku opposition amaanyi gaayo gakendeere n'ekirala ekigambo ky'okulonda leader opposition kikendeera value nti okulafuuba n'ennyo ne kukendeera ne badda mu mpiki oba ontegedde ekibiina ky'ebyobufuzi okulafuuba n'ennyo kinyumirwe amaanyi ago ge kiba nakyo nti waakiri bwe mba nfunye kyakubiri n'alonda leader wa opposition gakendeeramu anti era gwotuweereza abasatu gwolonze anti abo abasatuweereza mu paalamenti bateekwa kubeera nga basinga kufaayo nnyo eri ababalonze wali ababaka so so ono eyabasindise akalala bangi batunuulira kye bayita timing omanyi nti no honorable Richard Rumu mumyuka wange mu Democratic Party ngomateka deputy wo teyakubidde kasimu yankubirako nemugamba togenze kutambulira kulunyata yakubirako Rumu ku magezi sigwe nagenda kwogera naye nga yamala dda okuteekayo ekintu naye abangi bagamba timing budde ki kankumbo nensonga ya timing zakkiriza tugende mukumula katono nyo tugenda kudda tova ku paala line njiguddewo ya WhatsApp nga bulijjo line kati eri open saawa dakiika 12 bw'oweereza mangu sms yo efuna omukisa gw'ogisoma toweereza audio wandiika nze gundi egindi
Ntesa bweti ne bweti. Kunsonga zetu gendo kuogera ko. Yino jiwandi kebaji teke ya WhatsApp. 0782 3 9 9. Ye namba ya WhatsApp ya Pale FM. 0782 3 9 9. Line ili open. Tandiko weleze WhatsApp message yo. Kubitu tesa kuhano. Tova kupala. Hey kids, we're going to count today. 1, 2, 3, 4, 5. Enjoy 5 ways to love your baby smooth and protect you.